Abazadde bo. Yes, okay, tugenda maaso. Ensi kutandika sagala kendi osubwa. Tugenda maaso netandikwa firimu, nate nga bulijjo nagambye kuva mu Ms Productions. Tukyalengera kalango, nagambye gyetwolekera evuddemu Elsiraje Films, A Strange House Production, A Romantic Love Story Thriller. Batutya. Kidende ye firimu. Kadi sabo Kidende kojja ayagala kwata kunva za muwala we. A Heart Unclaimed, Kidende ye firimu gyetwolekera eno. Sagala ekendi osubwa, ye saawa saawulidde, saategedde, saagala wange firimu yiino. Buzibu ki bwakati? Tugenda maaso mpola mpola, ye ssaawa ey'okutandika eno. Tusande kusubwa, nagambye gye twolekera. Nze musajja, nze muti. Fikirize Ashraf, efirimu egenda maaso, nagambye eva mu Elslage Films Uganda. Siyinza kukkiriza kuwasa mulabe. Saagala ekindi osubwa, nate nga bulijjo the wait is over. Yesaawa kyekiseera, saagala bakunyumirize, nate era nga bulijjo nagambye okuva mu Ms Production tubatandikirawo. Yesaawa etandikwa, tutandise Kidende no, saagala bakunyumirize, nate era nga mbatumiddeko mwena abatula ku VJM Official. Entandikwa firimu tutandise mbulambalamba, toyina kuleka ne bakunyumiriza. Nate era kakati nga tandika mu bufunze, tulengera aliwo akutte ebbaafu ayolekera mu kinaabiro, wuno mwana wa buwala. Entandikwa firimu egenda maaso, tosaanidde kulikani osubwa. Munange mukazi wattu yeteekateeka abe nga agenda maaso anaabako, ali mu kinaabiro yekuutakuutako awo. Ng'omanyi omwana obuwala yenna, obuyonjo kikulu nnyo. Obuyonjo is a priority, priority. Munange oba toyagala kweyonja, ekyo nakyo kiba kirala. Kati aba alina okugenda maaso abe nga yeetereza. Ekyatandika butandisi, egenda maaso. Munange aba akyali mu byokwerongoosa, yeerongoosa nga bwe nkugambye, abaana abawala okwerongoosa kwe batava. Kumbe waliyo okusooba, waliyo okusooba. Muntu mukulu kyono ate atandise okusoobera ku kinaabiro. Omuntu omukulu okusoobera ku kinaabiro, ekintu ekyo kyabuvunaanyizibwa. Olaba alinga komando, olaba alinga komando oyo. Ekyali tandikwa firimu egenda maaso kati nga tayingira onaaba owange. Omwana ogenda okwetegereza kitaawe, taata kiki tebatulaba? Kati mbadde nze ndabe ku maali, emaali yange. Taata muwala we aba maali ye. Gwe taata kakati oyagala kuningiza nga omanyi ebyana bino bye bazaalira ku ndagala, amagezi gatyo. Taata wakyazze. Mbuno omwana omuwala asinga maama okunyirira, nakyo nga kiddamu kwemuula. Laba ekyana kyebazaalira ku ndagala bwe kiba kakati. Kati watyanga nze nga bwenza okulaba ku maali nenjirabira ddala ali ku muwala bwe agasajja agatoletole. Gwe taata naawe bajja tusanga, twala eri naawe, oli muntu mukulu, tokimanyi nti namunswa, namunswa alya ku nswa ze, namunswa alengera enswa, namunswa zokubojja enswa. Gwe taata bajja tusanga ng'obojja enswa. Hakuna kwa nini yamelaba amewona yi wachana ya mambo yi wacha mina lengera kwa nini ki. Omusajja omukulu bannange n'alyoka be bano abasajja baseduvuto. Muwala we, muwala we. Elslage Films wakuleetedde ekyalitandikwa A Strangers Production. Eno sagala bakunyumirize, nate nga bulijjo firimu yaffe tulaba The Heart, A Heart Unclaimed. Kidende ye firimu gyetutandika. Sagala ekeni osubwa. Tugenda kusinkana abazanyi bo omuli Nakintu Christine ng'akwereza nga Nabaka, Namukwaya Aisha ng'akwereza mama Nagujja, Sentongo Saidi Ziwa ng'akuzanyira nga Kidende, Gabi Viki ng'akwereza nga Nagujja, Ashirafu Tukyerize nga Kibirige, n'Abayego Sharifa nga mama Kibirige, ate nga Mulungi Anita egenda maaso, Nakato Blessing editor. Film egenda maaso, Nakintu Christine ne Musa Mulengera bwe balonze abazanyi, ate nga Bashman edit yataddemu sound. Ate nga Nakintu Christine ye production designer. Batugana Abayigo Sharifa welfare ne locations yazituwadde. Nakintu Christine ye music composer. Musa Mulengera executive producer. DOP omulabye. El Slage Musa ye director film egenda maaso. Kakati mu kutandika waliwo agenda maaso n'okulongoosa olujja mpola mpola kawolawola. Nagambye tulaba Kidende. Firimu yiino eya Kidende gye tutandika egenda maaso. Munange mwana muwala agenda maaso yakalongoosa alongoosa, ogenda okwetegereza musajja mukulu n'ajja avaayo. Yeetegereza omwami ono lwaki naye yeetegereza nnyo ekyennyumannyuma. Gonna baka wangi kojja jangu wano tugende tuleete enku. Omuwala wano waali ono kojjaawe. Kojja ng'agamba muwala we bagende baleete enku. Munange nga baabano bakkirira bagenze mu nku. Efirimu egenda maaso, tukyali ku ntandikwa yaayo. Kojja ng'akulembera muwala we bagende babe nga baleeta enku, naye nga tebannatuuka nku gye zityabibwa. Kojja ng'ayimirira. Mwana ggwe wangi, kati nze mbadde ŋŋamba kati engeri gye kiri nti nno nti kojja olina ky'onoonya, siwali kye nnoonya, just nnoonya ggwe. Kati ekiriwo otyo kojja ng'asooka ateeka ebbali ekiso n'amugamba nti mwana wange okimanyi nti okuze, nti ye kati engeri gy'oli omuntu omukulu sikiwakana. Ekyo kirungi engeri gy'otakiwakanye. Kati engeri gy'otakiwakanye era abantu abakulu tuba tukola ng'abantu abakulu. Wangi kati abantu abakulu bakola batya? Kikyogezaako okuŋŋamba ekiki ggwe omwana musiru? Ogamba abantu abakulu bakola ng'abantu abakulu. Nkulabiridde wano, nkubaddemu bunnyo bbanga ddene nga nkufaako, kati toyina ssente za kunsasula, naye nga kojjaawo nze ŋŋambye tukole ng'abantu abakulu. Kojja abantu abakulu bakola batya? Abantu abakulu anti ziba ngwala, bwe ngikukuba tovaawo owulira. Kojja ayagala ngwala kulaba omusajja ku Kidende. Ono yali w'amaanyi. Omusajja ono ali mu muzimu ki bannange? Yasookera ku muwala we ono n'adduka. Wadduse odduka otya? Omunnaagalula ovaawo okugalula okunyoomanyoma onyooma okugalula n'omutunuulira yenna ng'adduka buddusi atyo. Sikusanga eka mwana mukulu kunswaza. Kati ki kyenkozaawo? Tugambe mbu oli mwana muto. Tebabanga bampulidde n'okumpulira. Entandikwa tandika butandisi egenda maaso eno. Sagadde bakunyumirize, nagambye ova mu Emis Productions nga bulijjo oli ku VJ Emi Official ne number 1 YouTube station. Munange tukwate ekkubo nga tujja tudda erudda. Ogenda okwetegereza waliwo ono ayiseemu mukoka. Maama abadde akyaseesa ye Namukwaya Aisha, original names Namukwaya Aisha. Omwana abadde ki? Omwana azza balansi. Nagujja azza balansi. Kiki mwana wange obadde ki? What's wrong with it? Ofunye musujja? Maama simanyi oba obedde amapaapaali gendi agaziza olubuto, amapaapaali oba n'amenvu. Menvu? Emenvu walidde amenvu? Bana Nagujja mwana wange saagala onimberimbe. Nagujja, Nagujja oli mulwadde mwanange. Maama ng'agenda asaasira omwana nga bw'omanyi bamaama bano ku kyokusaasira abaana babe bakwata gisooka. Ng'amugaa kale jja tugende weebakemu mwana, tolya mapaapaali mangi otyo, mapaapaali toddamu galya. Kumbe ono abadde atudde katebe oba baakamugaana, kyava amutunuulira n'okitunuulira n'amaaso ne gakuluma. Mukazi wattu abadde ali mu kutereeza nva, oziraba enva kati bakutte ebyennyanja ttani nnamba balyako mpola. Geno omwana nga omuleetera eddagala yalwadde, kwata ssente muleetera eddagala. Ki oli musiru? Tomanyi nti omwana waba alwadde bamuleetera eddagala? Kirabe kitanga lijja. Anti toŋŋambye eddagala. Oli mwana kukigamba kisinika mannyo. Kikazi kyattu ne kiyita omwana ono ajja kundeetera obuzibu, omwana wange mulwadde kiri mu kusinsiina gasiya. N'ayitawo. He, waliwo amaka agatabeereka baakikuba. Kiikino ne kibeteggera. Kyambala Mothers Union. Bannange. Kikazi kyattu Nakintu Christine original names ekyatandika butandisi akuzanyira nga nabaka okutuma omuntu ku ddwaliro aleeta eddagala bw'obanga tomubuulidde eddagala kituufu lyalina kuleeta, kati ye aleeta eddagala ki? Omugambi genda oleeta eddagala, tamanyi mulwadde, bulwadde bumuluma. Kati buli baamusuna ekisapatu ne bamuwerekereza n'ekiyinja. Kati mu kifo ky'okugenda okuleetera ate omulwadde eddagala, yasooka n'akkalira wano. Naku emuli bubi bane, nga bulijjo buli muntu yenna waali walabira enjuba n'omwezi, kyetutegeeza buli kasozi n'engo yaako, buli nnyumba n'ebizibu byayo. Wakati omwana ono engeri ate gy'ayisibwamu naye tetegeerekeka. Muntu omutuma okuba mukube. Kakati tuba tuli awo ogenda okwetegereza, waliwo omusajja mukulu atuuka. Musajja mukulu atuuka ye kojja gwe yagamba lulimbu simanyi amutwale babe nga abaako enku ze batyaba, mwana muwala n'agaana ozitya abaziwere. Kati agenda okuba akomawo eka yamusanga ali wano akaaba. Ekyejo kikuli bubi. Juzi nakugamba tutyabe enku tewatyabayo wadde akasanso n'odduka, kati oli wano okaaba. Ye Ssentongo Saidi Ziwa tumujjukira mu firimu nga Sserubambula. Gwonga ngala ki? Okaabira ki? Nze kojja ebintu byammwe bintamye. Lwaki mukazi we abeera mbonyaabonya nga tosobola mugambako? Kati akubonyabonyeza ki? Ojja okaabire wano, oyagala buli omu amanye nga we bakubonyabonya. Kumbe kojja luli yali ayagala kukwata ku nziza, kati omwana n'amulemesa ku nziza, kojja n'adduka, omwana n'adduka. Bakutumye eddagala, oli wano ositamye obusitamye, owowola buwowozi, kati awo eddagala oba olikimye. Nze kojja lwaki togamba ku mukazi ono alekera okumbonyaabonya, oba toyagala kubeera wano mu nziza eyo ewaffe? Nsobola okuddayo eri mu kyalo ne ntandika obeera eyo. Bakijja mu kyalo nga n'envunza zikiruma, kati mbu kyagala kuddayo okulumwa envunza n'okukubwa empi. Afazaali olumwamu envunza. Kati bakutumye ki? Bantumye eddagala. Kati bakutumye eddagala, w'ogenda olijja ate gwe kyana gwe wantamaatama ne bakugamba genda oleete eddagala, oli wano kikuba nze gasiya buloolo akiinako naye obusungu yamuyinako obusungu, yamugamba ekibira na kikazi kyattu kyakanda genda nga kiwowoola. Kati munange nga tujja tudda ewaka, mwana yalwadde. Abo be bayita abaana b'aboobwe. Abaana b'aboobwe balabirirwa bati, naye munange wobeera ng'okimanyi toli mwana w'aboobwe, olina okwegendereza. Kati ng'amuyisaawo, bazze batuuleko ebweru bawulire kawewo n'amazzi bazze nago, balinde yagenza okuleeta eddagala tulabe oba akomawo mu budde. Munange nagambye ovudde mu Els Laje Films Uganda, nate nga bulijjo eminze nkwereza simu yaabwe eri 0703415308. Tukyatandika butandisi. Lwayo owulira otya mwana wange? Owulira otya muli? Kiki ekigenda maaso? Tabu ki? Nsisinkana omuwala afaanana bw'atyo. N'agamba naye omwana ono bannange nze simanyi na kumanya. Nakibuzaabuza. Kati nakitumye edda nakyo tekidda. Omwana wange embeera zitabuse, ali wano akema. Oba bw'okituma kifunayo omuntu akibuzaabuza mu kkubo, oba batandise okukitawaanya mu bukyafu bwakyo. Ye gwe ng'okema bulala, akema olukema, akema bulala. Batudde wano balinda eyagenza okukima eddagala. N'abakojja kundeetera ekizibu nabaka, simanyi lwaki, naye toyagalirako ddala mbe mu ssanyu. Naye kale kakomewo ajja kundaba. Yamutumye omwana takomawo, baba baagala oba adduke nga pikipiki, adduke nga booda. Kamunoonya tawuni. Nja kumufuna, bya byaliko asaaga. Oyo omwana alimba, tasobola kunkola kintu kifaanana bwe kityo, tasobolera ddala. Ekyo ekintu kyakola siyinza kikkiriza. Mwana wange raba yenna obulwadde bumuluma, oli namutumya eddagala tajja. Kati abasajja bakitawanyiza, taliiyo oli gy'ali. Katuba tuli awo tugenda okwetegereza nga nnyinimu akomyewo. Nnyinimu kati omwana ono ŋŋenda munoonyaye, ŋŋenda kutandikirawa? Kati Saalongo nga tadda kulikayo kweni nkomyewo. Saalongo abadde agenda kuyiiya, kati ng'abuuza kiki ate okwe nti omwana nsobedde kweni omwana otandise kumulera bulezi, omwana mulwadde. Saalongo nagenze oli kumutuma mugamba aleete eddagala, agenze awowoola. Kati omwana ye omukubidde ki? Mbuye tajja kudda awo kuweweeta nganga gy'ataalyeko magi. Kati ng'amugamba ate ono kiki kwe nti mbadde mu ffumbiro ngenza okulaba ayitawo, bw'ayitawo mubuuza kiki ava kusesema, aŋŋambe mapaapaali, simanyi yalidde eminwe, minwe gyabadde minwe bwe eminwe gyamususeeko, minwe gyakola ki? Mwana yakola ki? Abayi hati yali eminwe iwe musigazi yali eminwe emineke yali emineke. Omwana sooka ondeetere ku mazzi nyweko. Omwana yakonsuminga emineke, emineke hati gyamutuuka yamabwe hati liizooba namugaale kankuleetera amazzi ago. Omwana agenda gamizisa ddagala abadde aganyweddeko. Gwe waayi wakola ki? Kiki obadde ki nnyo wendekesa? Ngamba mbuuza ggwe, tonziramu. Nkubuuza, oli awo tunula, laba ekyana wekitunula, amaaso galinga nvunza mu kibondo. Ebyana bino nabyo bye bazadde kugamba naye kino ekyana kisiru. Naawe nkugayise okumbulire kiki kyobadde, tobanga gwana gwe nze taata mbulira bubi butya butya nankani mbulira, sooka ombulire nnyoko tatusanga. Tobanga gwana gwe nagamba obaka emipiira gyonna n'ojoleka penalties nnyo bunywi bwe zityo. Kiki kati obadde ki? Lwaki nkiraba ogutwa amagezi omutali? Kati ye taata yalina amagezi, ekyana yakirumba mu kinaabiro. Aha, taata ye yabireeta, yakihereza emineke konka kyakonsuminga emineke. Kyana amagezi temuli, kyana n'okitunuulira amaaso ne gabuli awo, oyagala kukaaba bukaabi. Kati gwe omuntu bw'ogamba nti bakira awo tokwatirawo ekyana tekyabaka kya eh? Kati ate bwobanga oli lubuto gwe kyana gwe ojja kundetera obuzibu. Kati nyoka atandika atya okukiwulira obuto guno butabamu magezi? Kyana gwe ofuna otya olubuto mu kitaawe? Otunula butunuzi maaso, okopola makopola, olinga kamuje mu kiswa. Omwana ali lubuto, omwana alabika yaziza omuzigo. Kitunuulire ate olubuto jjo lujja mu kigamba tekijja. Tulina okusooka okumanya oba lubuto lwe lutuufu, wabula obubonero bwalwo bwe buliwo. Taata bamugatte, bamugatte leero kubangisa ogeza gwe noweesiruwaza. Era maama wo bwakubuuza kiki, at least ofuna gwe waayiriza owulira iye pozi oyagala kuba empya ezikwosa omuliro gwe ddaawo onyenye omutwe ng'ekkonkome nokitunuulira butunuulizi n'amaaso ne gakuluma. Ensonga eno togiza maama wuuno. Kati olaba eddagala balireeta olimire, kuba kati mba njagala tulawo bankutwala mu ddwaliro. Owulidde kati obulwadde obukuluma, naye naawe tokekema nnyo. Emboozi n'ekyuka, emboozi ekyuse nga baleetera Saalongo mazzi. Mwana alina ekyejjo simulabanga. Kaakati nno ensonga eziri mu ddiiro wano bazikwese maama, naye ddala ddala abasajja tetuganye zino emmandwa zebaga akasobeza omwana omuwala nalyoka dda ne kitaawe ne baba nga bakola ekyama, kuba kati taata ono muwala we mwana tujja kumuyiiyiza. Bambi ateekeddwa okuyiiyizibwa, muyiiyiza, bagenda kuyiiyiza omwana ono eddagala. Efirimu egenda mu maaso, tulaba kidende wuuno. Maama musanyufu, aye takiidi nti omwana ono gwali gema kati saawa eno taata yagiire itale ireire. Kaaka tugenda okuva eyo, tugenda okudda eno, waliwo ali mu kumatiza ng'amugamba ensonga eno tetusaana girwisa nnyo, owulidde? Kuba kati buli kyanga nkigamba ekintu twolekedde emyezi 3, simbadde njagala tuveewo. Kati lwaki tosooka kulaba maama? Kati anti ani talabayo? Ng'amugamba nti abazadde tulina obbalaba, tetuganye, naye abazadde mu mbeera eno kwegamba bajja kulwisa ekintu kyaffe. Omulenzi ono ayagala kuleeta pulaani asalira omwana abandi amagezi badduke bave wano bagende, kubanga abazadde bazibuwaza nnyo embeera nga babalabako, naye muba mwadduka ne muddabuza ekintu baba bakkiriza mangu. Kuba ekitegeera bwe tuba tugenze ne bakunoonya emyezi ng'ebiri gumu, kwe tukomerawo n'obanga azuuse, kwega balina natwebaza bwebaza. Olaba otya? Abavubuka balina amagezi mangi nnyo. Lwengera bw'asalira omwana w'abandi oluguju. Anita, omanyi gwe endebe emeka ez'omukwano ze nkuyinako? Anita, omanyi engeri gye nkwagalamu? Ng'amuganiza essola kulyamu lukwe, yamugaala asobola kumulyamu lukwe. Kati nno kumbe ogenda okuwulira bano bali mu mboozi, kumbe emabega eri waliyo ekkubo. Kati kumbe maama wa Kibirige, maama wa Kibirige abadde awulira omusuubiza, gwe kiki kyokola ne mutabani wange? N'agamba Kibirige oli ne ku miguunwa gy'ekibuga gino, emiguunwa egyazze ku kyalo okukyala obukyazi kyoliko, baba n'abasajja bangi babaleka ku kibuga ne bajja eno babalimbalimba. Maama, ono omukazi wange okuva ddi? Ate gwe Kibirige, nagamba dde okukuma amalevu ago, nze nnyoko, nze kitaawo, nagamba nina okukufunira omukazi ow'okwagala. Ne maama naawe, ono omukazi wange ambuulira n'akanigwa otuula wali ozungazunga nyini olebera oddawa? Oli wano onona mutabani wange, weetegereze osinikira kwani? Laba yenna bw'ayambadde engoye, ayambadde zikunukidde. Oyo ani asobola atya okupa ekitima? Wuuyo enviiri zonna zimulinga z'ababanda. Maama naawe tosunku kikola ki? Gwe Kibirige, nagamba tonnatuuka okula, nja nakugulumiza tambula tugende. Omuwala Kibirige abadde yasazeewo, maama abigaanyi. Kaaka tukwate kubo tudde eno. Ono omwana yalemeddeyo omwana kazooba, omwana yalemeddeyo bw'atyo. Naye bannange, omwana yafunye abasajja okuva lwe bamutumye tannadda, obudde butambula. Tabanga yabuliddeyo. Wabula Mukama onyambe, bw'abanga abuze taddira ddala, nange naaba muwoye agende tadda, kubanga omwana oyo neyeebaza Mukama Katonda ku kino kyamukoledde. Ekyana we kiba kigenze tekidda, kyamutamadda kyokka kimuyita mulamu, anti kojja wa wano, omwami wa wano ye kojja waakyo, tebakyagala si yabula olukisiisiine nga kiddeeyo. Neesiriwalizaako. Weebale Mungu, weebale, weebalire irala. Wano tadda, yamugaa wano tadda, takomawo. Egenda mu maaso firimu yiino, weetegereze, tunuulira. Kaaka tugenda okuva eyo, Kibirike, Kibirike bamuleeta. Maama, oli mu kunswazaswaza naawe, ombulira kuswazaswaza okutta omuguunwa, owoza simanyi omuguunwa bagumugobyeko. Maama amugambye tamuleetera muguunwa, kati yamuwalula mpaka waka. Firimu yino nagambye eva mu Elstage Films Uganda. Esimu eri 0703415308, oli ku VJM Official. Tugenda maaso ne firimu yaffe. Njagala maama ndeka, maama ndeka, oyagala kunswazaswaza oleme okulabika nyonikeramu ak'obuntu. Nagamba, nagamba nze ngenda okufunira omukazi, saagala kunsiruwalirako, owulidde? Maama, naye naawe nkwata ng'omuntu omukulu. Maama, oli mukumpalabanya buwalabanya, oli mukunswaza ekyalo kyonna nga kiraba. Kigenda toyogera. Toyogera, oli mwana bwana nkuzaala. Nagamba amalevu njaga kumako omuliro. Owulira? Kati ogwogamba nti mukazi oludda wa gye wamuwasiza, era oyagala muwasa omutwalewa? Maama, oli babe wange, my babes, mbu babes, babes, tojja mubebusiza wano. Omutima gwo gwo gukwata. Yamugamba nti ogamba nti omutima guli ku oyo, ŋŋenda gukwata nguteeke we gulina okuba. Anampa ekitiibwa. Njagala nguwa omuntu omutuufu anampa ekitiibwa nga nazaala we. Toddamu bintu byakumbuulira gasiya buloolo, osiriwala busiruwazi. Oyo omuwala gwondeetera yenna akunukidde ati asobola okunfukaamirira? Tasobola kunfukaamirira. Nze maama naawe namugamba nti ndi muntu mukulu, manya nti essaawa gye ndimu neesalirawo. Lwaki oyagala okunsalirawo? Kwegani nga ali mukomera, oli mukumpalaba nnyo, oswaziza mu bantu bonna abatulaba. Omulinga agamba nti kati nange kunkumpisamu maaso kyoliko. Nja munoonya. Kati oyo omukazi simwagala, nze ŋŋenda okufunira omukazi gwe njagala. Toddamu nakwogera kigambo kyonna. Maama ekyabasomesa. Kati ng'amugamba mumanyi, kati njagala ombuli wano ku kyalo mukazi kigwoyinza okunfunira, era tulina okufuna ku abo abe ku kibuga abalabika. Olabye omukazi yenna mbooko yekula bulungi, shape baziwunda, oli muku nga ajja kunfunira omukazi. Sika tebukola wano. N'amugamba nti wano ebyo byoza simanyi oli musika wa kitaawo, wano tebijja kukola, wano nze nfuga, wano nze njogera. Funa mukazi mutuufu. Teri gyogenda kuŋŋamba mbu simanyi olina gwe omukazi gwe wafunye, abo tebaba batuufu kundetera miguunwa. N'okigamba nga tekiwulira, nze nakuzaala, oba wava mu ntuuyo zange. Omuwala wuyo yenna atambula bubi na buli bweru. Maama, naye maama, sooka ombuulire mukazi ki gwogenda okunfunira wano ebya ddala? N'amugamba abo abakazi abatali mu magezi wogenda okunjagaliza. Ekitiibwa nga nazaala we. N'amugamba oyo omukazi Abagamba nti tasobola kumpa kitiibwa nga nazaala we. Ogenze. Nze maama ŋŋenze. Yamugamba abivuddemu. Efirimu egenda maaso. Amagezi Njagala olabe. butategeera. Kaakati bano bagenda okunoonya omuwala, budde bugenderera, tebamulaba. Obudde bubuno buli mu kuwungeera, obudde buli mu kuwungeera, omuwala tannadda. Kyokka yagambye mbw agenda mwesonyiwa olwo, naye obwedda oba ali luddawa, kirabika yanyuse. Naye nga omanyi embeera z'ekyalo n'eddagala osobola okulitambulira miles nga 5 okutuukawo lika dispensary. Kati bamuguddeko, naye nga ekituufu yagenze ku makya, obudde bubuno buwungedde. Kati ojja kutubuulira, ogenda kumbuulira obwedda gy'obadde. Jangu wano, oyagala kunkuba n'okitunulira n'amaaso ne gakuluma. Obwedda okola ki? Oyagala kunteekamu misinde kati? Lwaki mwana gwe omalako emirembe? Lwaki ompisa bubi mwana gwe? Neddala mwana gwe, kiki mazima? Jangu wano, jangu wano, bakundetera kundetera kuleeta ebizibu nojjulo kisotta obusosi kuba ku mutwe, amagulu gatta kuba ku mutwe. Maama abadda ne muwala we bakuba omwana w'abandi, bamutulugunya. Oli eyalwadde ye yamulwaziza. Kitunuulira kijja kiwuzuuma buwuzuumya, amagezi temuli. Kati seba abadde akibikkula alabe bwe kiva kukola ki, ali mu kibikkula oba obedda gye kiri gye bakitawanyiza. Kirabe, leeta n'eddagala, jangu tugende mwanange. Obudde buli mu kuwungeera, n'okitunuulira n'amaaso ne gakuluma. Bano ne beeyongerayo. Firimu yiino yagambye okuva mu Emis Productions as usual. Njagala weetegereze, tugenda maaso. Kaakati no mukazi wattu yakwata ekkubo oba nkeera ku makya. Kati ng'onambuza ki kyokola? Oli wano otudde butuuzi, tolina byakkola, olina okulabika nti oyoza engoye ezo. Njoleze empale zange, nze bulijjo empale zo nze nzooza. Bamuleetedde empale. Kati nga muga tomanyi nti wano oli mupakasi, wano wajja kupakasi, oli ku kicuba, wano wajja ku kicuba. Bannange, erengera ekyana wekimiza. Ojja zooza, bw'otazooza ŋŋenda gamba maama nti oganye ozooza. Kati olabyeko nga sigenda zooza, era oyagala nnyini maama wankuba. Oza empale zange, osiruwala. Mu firimu yiino abazaala muzaala kino bazaala ki gye bayita enkucwa, enkucwere oba omwana ono mulekwa. Nagambye amanyikiddwa nga Nakintu. Christine bamuleetedde empale si ez'okungulu, ez'omunda. Empale zino nazo bambi kennyini empale nazo zitawaana, naye ziwa munno azoozi. Kintu ekyo si kirungi. Oba firimu egenda maaso kaakati munnange, oluvannyuma nga tuddako ewa Maama Kibirige. Maama Kibirige ng'asooka ayita Kibirige. Kibirige we, Kibirige kumba ali bbali eri. Kibirige ye mulekwa wa kitaawe, ng'amugamba, "Story ki, maama?" Ali ku mapeera avuunya. Leero baseka, luli bayombye. Kati ng'amugamba, "Omanyi ekiriwo?" Ng'amugamba, "Nina we njagala okugenda, naye ŋŋenda kudda mangu. Mbadde njagala nkuleka ewaka." "Eh, nange mbadde nina wendagako katono, maama." Ng'amugamba, "Nikugambye kuuma waka, ate oyina woolagawa. Nange ŋŋenda kukomawo mangu, owulidde? Ensonga gye ŋŋendako nkulu nnyo." "Kweni nsonga ki?" "Nje nja kukubuulira." Ayina ensonga gy'agendako, ayagala Kibiriga akuume ewaka era tavaawo. "Nze gambye ensonga gye ŋŋendako ya nnamaddala." Ensonga gy'agendako nkulu. Kibirige nagge bamuyita Tukirize Ashraf, original names Tukirize Ashraf. Maama ng'agenda ku nsonga, ensonga gy'agendako. Kaakati nno tugenda okudda eno, ono ali ku ssimu ye maama. Ebintu byensi bwebityo. Ye maama Naggujja, bamuyita Namukwaya Aisha, original names. Akuzanyidde mu firimu nyingi nnyo, Akanyama Kajjajja n'endala ziri awo, kwe muzanyi wa lulango. Kasoobya Mukama obeera omaze. Kaakati aba ali awo alina gwayogera naye ku ssimu, kiwala kino ekijja. Ziganyanga edda. Kati agenda okwetegereza, "Mwana gwe, naye olugoberezo nga lukususse. Kali ki ekikuleese? Ndi ku ssimu zange, ojja weewuzuumya." "Nze maami, eri mu kisenge ate oba waliyo ebbugumu, ebbugumu linde bubi, ebbugumu." Mbwe ebbugumu limuluma kati, mbwe ebbugumu erimuluma. Zeewa. Kati ng'agamba ye kino kyalazeewa kinnabakka. "Nabakka, jangu." Mbwe eri mu kisenge ebbugumu limuluma. "Wangi omwana wange, tomulaba nti ebbugumu limuluma? Ebbugumu limuluma, yangu onoonye ekintu omuwujje." Tofaayo. Bw'oba tonnatuukako mu maka gabonyaabonya, gwe kyali bulungi w'oli, naddala nga w'oli be bakuliisa, tolina wojja 100, tosasulwa, tosobola kwebeezaawo, olabirirwa bulabirirwa. Kakati munange tuba tuli wano nga maama Kibiriga ono, maama Kibirige nga gyayingirawo. Bulungi. Maama Kibirige bw'ayingirawo ajja ayita maama Naggujja, eh? Ayita. Owulira ayita kati nga tajja alaba ani ayita. Ampita. Bannange, ogenda okuggula wayi nga nsanyusa okulaba. Nsanyusa. Maama Kibirige, yangu eno okumpimpi woba oyita. Lampa munnange salo. Firimu egenda maaso n'Abayego Sharifa is Maama Kibirige. Akuzanyidde ssebo nno mu firimu ez'enjawulo omukyalo ono n'Abayigo Sharifa. Sanga. Kati ng'ajja, "Munnange, nsanyukidde ddala." Obadde. Mugenyi kati ono yamubuuza ndi ki ekigenze maaso bw'obadde eyo, ng'amugaa nti waliwo ensonga endeese era nga njagala mbe nga ensonga eyo. Era. Munnange bamulamusaako. Yootule. Ye maama Kiibi, Maama Kibirige etereza ogu ono nga tatandika kumuwujja. Kati ng'ono amubuuza ni Kibirige ali atya, kweni Kibirige ali eyo yenna akuzeekuze. Ensonga. Akulidde, akulidde eddala era y'ensonga endeese. Aha, nti mbulira ku nsonga ekuleese. Kibirigo. Kibirige engeri gy'akuze otyo, Wano nalabawo. n'amugamba nti wano nalabawo abaana. Bakanzije. Neŋŋamba kanzije ng'abantu abakulu twogere. Kibirige engeri gy'akuze ate nga ne wano waliwo abaana abakuze, neŋŋamba lwaki Kibirige tasajja kula? Otuuse. Awo toli ku kikyamu, otuukidde mu budde bwennyini. Talina tabbu. Ki omwana waali talina buzibu era omulaba bawujja muwujje. Daba amaaso gamulinga gannawolovu. Anze oyo si gwe ŋŋamba, oyo oyo si gwe nsimidde. Kibirige musimidde ono wangi nedalika toyinza kutatana Kibirige otyo. Oli mukwano gwange nnyo, wafuuka muganda wange, naye tosobola kuddira Kibirige omuwa omuwala afuka ku buliri. Nedda, it is very impossible. Oyo omwana anaara ku buliri, oyo gwe njagalira ddala banange. Nedda nedda, oyo omwana obubonero obwo anaatera n'okukyama ku buliri. Tewali buzibu, ono akojjowa gwe twagala. Maama ategedde ki? Baagala kino ekyambadde snap dragon, bisaati bya maani ebyo empujja. Naawe ono omwana omulaba alina eriiso ttaala. Ekiwala kirabika n'abasajja bakitawanyiza nnyo. Omwana Kibirigo ojja kuba omusse, wulira okusiiga akasa. Kibirige ajja kuba yeetaaga naggujja. Aa, njagala oli maama Kibiriga alemeddeko, maama Kibiriga alemeddeko okumanya. Maama Kibiriga alemeddeko ng'agamba omwana ono njagala jje asooke alabe ne ku Kibirige. Kaakati kino wekyawulira ndi waliwo abakinoonya okiwasa. Omanyi woobeera awantu nga bakubonyaabonya, naddala ng'oli mwana wa buwala okuze, ebiseera ebisinga ebijja abaana ku nzijja kubabonyaabonya, oli n'anoonya wayinza okuddukira. Kati bamugamba nti ajja alabe Kibirige nekisanyuka. Bw'oba obonaabona tofayo ku musajja afaanana atya, kasita oba nga onooyisibwa bulungi. Kati munange ng'ajja asiibula maama Kibirige oyo akojjowa ku buliri ajja kutereera. Bantu tubatereezanga, ajja mutereeza, tofaayo. Maama Kibirige, bwotyo bw'okoze, naye munange genda okirowoozeeko, omwana gw'otwala tojja musobola, ajja kusobola. Kale gwe tunaagamba ki? Wulira olusozo supa nkugambye okusooka mpulidde nga byayogera ebirimu amagezi. Mu kifo ky'okutwala ono omwana owange kyagala, ate kati teri muzadde atayinza kwagaliza mwana ye bufumbo. Taliyo muzadde alasobola kwagaliza mwana ye bufumbo. Kibirige talina kyasobola kukola. Kibirige ku mwana gw'omugenda omukwasisa nankani kyana kifu. Kibirige lwaki tomuwadde owange omwana wuuyo amaaso gandege? Lwaki olekawo owange ogende ne kino ekiguunwa? Kukuba baana b'abandi bisiraani. Okulekawo omwana we ne bawasa omuguunwa kiba kisiraani, baba bakimukubye. Efirimu egenda mu maaso, weetegereze, tunuulira. Kaakati munnange akakubakuba nga kajja katonnya, waliwo ali mu kutusoma akatabo ka Yesu, ali wano atudde, okubakuba bufuuyirira, ali mu kusoma katabo. Mwana balimu eddiini nyingi ewaabwe, balimu eddiini mpitirivu ewaabwe. Efirimu egenda maaso. Kaka tuba tuli awo tugenda okwetegereza nga Kibiriga ayingiddewo. Kibi kibiri waati Kibirige ngajja munange. Kibiriga aba ali awo nkweni gwe sitole ki ng'amugamba nti munange oli otya? Ng'amugamba munange nzize kwetonda ku byatuuseewo jjo, maama yakutabukidde nnyo, munensaasira, era nga nkusuubiza ekyo kyekyabadde kigenda kuddamu kuba bwe kityo. Mbadde nkusaba onsaasire, onsonyiwe. Yamwetondera nga mugana nkenyini nasoberwa. Maama yafuuka ekintu. Omanyi maama ennaku zino takyali muntu. Maama maama kimba ekiro. Alina ekimba ekimulumba okuva taata we yafa, era ekimba akitambuliza ku mpeke. Kati olumu bw'atazimira agwa eddalu. Kyayagala. Kati ali ku maama we naye amusaabye ayagala mwonoonera. Okutabuka nabo. Maama atabuka nnyo n'atabukira abantu, olumu tutya kale n'atabuka n'ogamba waayo kanzikirize byatabuse, kubanga bw'otakkiriza olumu ayinza okugwira ddala eddalu. Naye muno ebyabazadde tebiyingirwamu ffe. Gwagamba amutunuulidde ate amunyega. N'amugamba ntegeera nga ggamba. Kati ng'amuga essaawa eno tolina byakumbuulira. Nnyoko yanswazizza nnyo. Nnyoko ayinza atya okunvumaavuma obwenkanidde awo n'antyoboola? Ekiwala bambi ki fashionista kirina style of fashion. Kati ssebo ye maama ebyo tabimanyi. Kyoba olaba Kibirige yalaba nga ono namunsaali nalyenvu. Kati bwe yalaba nalyenvu maama kati ng'amugaa nti gwe omusajja atasobola kubanga alina kyasobola okunwanirira sirina gye nkutwala. Nyoka nvuma nkubawo otunula oli musajja muuki. Oli nkugaye maama muguwa ddalu bw'aba alaluse olumu tumulekere eddalu lye. Naye kati nze mbadde amuga maama we yakutute nga tasobola ddukayanako oli awo olina ebirevu tebiggasa omusajja akuze alina n'ebirevu tulowooza asobola okwesalirawo. Ono yabivuddemu wangi Anita Anita lika oyagala gamba ki? N'amugaa nti nze maama wange agenda nakunzizaayo agenda ku campus. Yali teyamaliriza campus kati bamuzzaayo. Tufudde gwe gundi gwomanyi kyekitegeeza kyoyogera. Omanye engeri gy'onkutuddemu omutima ebitundutundu obulere. Leka leka ensonga z'abamaama ziyingiza mukwano gwaffe naawe. Kati oyagala kati ogendeeyo simanyi owa weeyongerayo okusoma tekyabadde mu pulogulaamu. Ky'oba oli ayagala amudduse. Omuwala yali akyasoma Kibirige ng'ayagala muddusa. Ng'amugamba naye tebajja kunkubira no nnyoko yansuseesise leero ndowooza wajja kuntema. Kwata ekkubo ogende nze neddireyo kusoma. Tewali kati kitwale ng'awatali kyabaawo. Ha! Wulira ekigambo nga kikuona ku ggumba. Mbadde nsaba. Munnange. Wandibadde osooka n'okirowoozaamu ekintu ky'osazeewo ng'osazeewo mangu munnange. Munnange lowooza ku nsonga eno. Ebyange biveeko. Kibirige musajja wattu bamugobye agobeddwa. Mwana muwala yeddirayo ku ssomero kubanga these were all empty promises. Ne bankuba ne banvuma ng'otunula oba musajja munki gwe atasobola kuwolereza munnoowo. Kaakati nno kino bakigambye maama Kibirige nti nno bakyetaaga. Omanyi kye kyakola nga kisooka kikuuta entumbwe n'enkyakya. Kirina engatto etunula nga samaki anti ogiraba engatto etunula nga samaki. Okubonaabona kuno bulijjo ali mu fuutushubishi kati leero yafunyeeyo ebigattogatto. Kati olwo naava ne muwala we kusala ndagala bajja banyumyamu mpola. Tulaba Kidende nga firimu nagambye eva mu Emmys Productions nga bulijjo. Munnange baabano bakomawo. Bakomawo olwo na amaze okwerongoosa agunzemu ebisaati bye ebya maaniyu. N'engoye nno z'oyambala nazo munnange olina ozeegendereza ziyinza okukusuula awabi. Ziyinza okuba ze zikkumyeko ekisiraani ekikutawaanya nga tomanyi. Kati babakomawo maama ogenda okwetegereza. Owaayi osaabuuka n'oddawa? Osaabuuka n'oddawa? Jangu wano, jangu wano, teeka wansi endagala. Omwana oyagala genda? Mbadde ŋŋenda maama Kibirige yaŋŋambye ejjo ŋŋendeyo. Ogenda maama Kibirige? Jangu wano ewa maama Kibirige. Bw'aba yagambye ogende ffe twakukkiriza. Oyagala ne ogenda otuswaze swaze okuba omwana wange ekisiraani gwe bakwase ng'owange tebamuwasizza kulabe. Ne batandika omutulugunya nankanikwana gusiru busiru anaakukkiriza. Jangu wano. Emitawaana gimugudde. Emitawaana gimugwiridde. Firimu egenda maaso. Firimu egenda maaso weetegereze. Omanyi ky'oba okola? Anti agenda maama Kibirige. Genda omuleetere kazigo. Genda omuleetere akazigo. Oba omukazi bw'akunywa omwana wa banne. Yamukunyiza ddala bannange kikazi kyattu bakiwalula bakizza eno bakizza eri. Oyambadde ogenda maama Kibirige? Mbadde ndeese. Kati ono yaleeta evvu. Toweesiize bizigo ogenda maama Kibirige, toweesiize bizigo ogenda maama Kibirige, leka tukusiige. Balyoka bamumetta. Ne bamumetta. Mukazi wattu bamumesemese. Yagakaaba. Ayagala kusiruwala busiruwazi. Oh. Agenda okutuuka. Kaakati tetuli wa maama Kibiriga olowooza kye baamukoze omwana omuwala. Kibiriga ali wano ali mu kwefulukuta, kumbe waliwo anyiiziira. Kibirige agenda okuzza amaaso. Kibiriga agenda okuzza amaaso, agenda okwetegereza Katonda wattu. Mwana wa mama. Wuliriza, tunuulira Kijiji chote. Kakazi kattu kye baakakoze enkoko baana. Nagambye tuli original scores, kayimba ka Kidende. Tulaba Kidende nga firimu. Naga ebivudde mu Elslaje Films as usual. Kati ono asembera kwegamba alina kye yalaba n'atategeera. Omuntu okujja nga yeesiize evvu kyava ayita maama we. Maama we! Maama! Maama wo! Kati ng'omuwala tatuula wansi. Maama ng'avaayo. Kibirige ompitira ki? Oh, nga tusanyusa okulaba mwana muwala. Kale. Ki ky'obadde? Ogenda okwetegereza. Ng'amugamba nti mbadde nzija nga wabadde oŋŋambye nzije. Ng'amugamba nti maama nanguzikakkanako mukyala kojja. N'alyoka nkuba ne bankuba ne banzikakkanako ne bampalula. Nze nanzena ne bansiiga evvu ne baŋŋamba mbu sijja nagendera mu ngatto ne bamuwadde ziri kimwa kya ngege. Ebyo byonna kumufaananya bubi kubanga Kibirige yasoose kwewuunya. N'aganze gwe ne banakutulugunya nze namaliridde okuzaala. Kibirige yatyamu. N'amugamba nti ki ky'otalaba? Emaali yiino. Emaali yonna eyiseemu evvu. Maama oyagala kugamba ki? Maama oyagala ategeeza ki? Kiki tokambuwala naawe okandula ki eddoboozi? Maama bw'otyo bw'otandika okungabangula. N'agamba bwe mba nze nakusindika ndi bwe hii. Ono omwana gw'ogenda okuwasa. Maama nzija mu bintu byo. Maama kati ompalampye. Maama tojja kundeeterako wano nankani balalu banno. Olaba omwana yenna wuyo alinga mulalu. Kakati muwala ki oyo gw'oleese mbu mpase. Laba yenna bw'afaanana. Sonto yennyini mawuzi. Mawuzi mbeera mbi emulabisanga mawuzi. N'agamba njagala omukazi anampulira, omukazi anaakuweesa ekitiibwa, so omukazi maama. Maama. Maama neesonyiwa. Kibirige yatabuka. N'agamba nnyina togenda kummalako mirembe. Ssebo wano nze ndi musajja ssenkaggale. N'amugamba maama maama bwe biba bwebyo mbigaanyi. Kibirige n'abigaana. Yabigaanira ddala. Ono yeeyo gwe nakulondera. Mwana alina empisa muwulize. Abadde ng'akyalaba omwana ono naye nga ng'amugamba ono ye mukaamwana. Yagalagaana ono ye mwana gwe nkoze eki gwe nkufunidde. Mwana wuno ayambala bulungi n'abikka entumbwe. Yenna ayambadde kati ye tugenda kukyusa kuba kati bakusiize evvu. Wamma ŋŋenda kugulira engoye ogenda kutereera. Gwe Kibirige tolina gy'oddukira. Kibirige. Kibirige tagaanye nti ono si nnyina. Wabula ekituufu ekiriwo tagenda kumufunira bakazi. Ojja kwefuga. Oyo omuwala gwe omwereetedde era gwe oba omwewasiza. Kibirige yagaana. Hakuna kyakuna. Ani gw'oyagala okuzannyisa? Tugenda maaso. Kati munnange nga wajja wayita akaseera ng'amuganayo waaye ekiwala bwe kyagenze nga tekyakomyewo, tekibanga bakisiimye. Ekyo ekiwala ekyagenze kye twakisiize evvu, engeri gye kyagenze kiddugala kyemmanyi kyawunye, teri muvubuka alina magezi ayinza kyagala. Omanyi ki? N'amugamba ne ekiwala kikyafu teri asobola kyagala, bamugumu kibiri gajja kutujja mulaba. Ng'amugamba ne mwana wange ebyokuswala nga bizza ebbali, toyinaayo yenna musajja akukiina. Kati ate ono omwana n'addamu. Omwana ono yazzeemu n'alya amapaapaali oba eminwe, yazzeemu gwe mwana gwe, yazzeemu n'alya amapaapaali oba eminwe. Munnange efirimu egenda maaso, weetegereze, weetegereze, tunuulira, ogenda okwetegereza. Mwana wange kiki kiki ate obadde nguugirira ku mukumu kiki? Naye jangu kale akasana tekakwokya ombulire. Maama ndi lubuto. Wangi oli lubuto? Maama yasanyuka. Jangu mwanange, ebyo bye mbadde njagalira ddala ebyo. Nga mugabo oba oli lubuto, essanyu jereere, Mukama Katonda yeebale. Kumba nti mbadde neebuuza ne ŋŋamba omwana wange talinaayo omulenzi amusumbuwa, gw'ate onoodibira ku lujja otyo? Kale nsanyuse mwanange. Ng'asanyuka asanyukira kyamankatabbwa amawano. Weebale Mukama, weebale. Kale kyekyo kyennyini ogenda okunfula omujjajja. Ne ŋŋamba munange omwana wattu leero yakolimirwa, oli ye gyagenze tajja kuzaala. Jangu yida, yida wano mwanange, yida muna nsanyukire, nsanyuse nnyo munnange. Asangayire nga jakuba akaluulu ng'azina amazina. Kaakati munnange ennaku zijja zeetooloola. Kaakati eyagenda ewa maama Kibirige kitooke kifansalira. Kibirige agenda okudda, ogenda okwetegereza ono kirina empisa sibeeta nno ssebo oli otya? Kibirige yeetegereza maama ali luddawa? Ali mu nnyumba eyo ssebo. Kibirige tamattira azalawa. Kirina empisa kiri ssebo na mukwoza ngoye, ate bakiwadde ku ngoye ne bakisiba n'akakaaya. Ssebo bulijjo kimanyi n'eddiini, kirina eddiini ekyana kino. Bakiwonyeza ebijoozi bya maaniyo, bakiwonyeza ebijoozi bya maaniyo. Kati nga wajja wayita emyezi 8, efirimu egenda maaso. Nagambye eva mu Emis Productions nga bulijjo efirimu yiino, weetegereze. Kaakati lunaku lumu maama baabano bakwate kuba omuwala olubuto lukulidde ddala, bava kunoga ku ddagala, muntu afunye oto naye waaye twogera kuno nakuli, naye ebbanga lyonna lyomaze olubuto lwo lulina lukuze, naye tombulirangako taata waalwo. Omwo taata w'olubuto tajjangako wano tulabe kuba kakati munaye ebintu byonna tasiwulirangako wadde omusajja akubira essimu akubuuzaako mbeera gy'oli. Leero kati tukuziza olubuto tulyoke tugende okutuuka okuzaala nga tetumanyi na taata mwana. Mwana wange wandibadde ombuulira, lwaki ogenda maaso n'oba nga tombuulira? Tugenda maaso ne firimu zino, ate nga nyongera okutegeeza ku munno woki tugenda kuba tuzikutuusaako, tugenda kuterako firimu nyingi nnyo ez'ebina Uganda. Kigamba taata lubuto yaani tekyogera. Kugamba tata lubuto kwa nini yo napita tata lubuto tunulira amakulu lubuto lwa tata wangi wangi nnyabo wangi nze nfudde mpulidde bubi taata mu kinaabiro yaŋŋamba ndi maali ye yaŋŋamba namunswalya kunswaze maama omusajja yali ansejjere. Tebampulira nga nkuba omulala gwana gwe kati ani gwe wagambye omulala okutuswaza tokyogeranga kati kitaawo nazaala ki kino Saalongo kikyonkozeewo ndyebudde Saalongo nfudde bannange kino tekyogerekeka abantu tebakiwulira Saalongo bannange abaana bano naye nkutte mu Saalongo Saalongo ŋŋenda kulaba ompulire Saalongo lwaki ne buli kaseera bw'oŋŋambira ŋŋamba ye Saalongo amaddu gajjawo okulumba omwana najjamu engatto Saalongo tugenda mulumba ajja tuwulira oli kidende abakyala muli eyo naye nga mwafumbirwa ga kidende kidende gye bali mu basajja bw'oyagala kakasani gw'olina si kidende ajja kutuusa omwana we omutuuseeko obulabe. Kati olubuto lwa taata ali wano Sekasobeza bamuyita Ssentongo Saidi Ziwa. Saalongo njagaza ki musajja gwe bannange Saalongo naye lwaki Saalongo amaddu gakuli kumpi bw'otyo musajja gwe Saalongo Saalongo kikyokoze okundabya ennaku nnaku ki Saalongo lwaki olifuuka mutakkuta Saalongo lwaki totegeererako ddala namagezi Saalongo gaakubula Saalongo oyinza otya okukola ekintu ekyo Saalongo lwaki onswazizza nkuswazizza nkuswazizza ntya Why? Oŋŋamba sikuta lwaki ki ky'ogamba sikutegeera n'olyokozza muwala wo mu kyama wulira omusiru mbwe akugambye omwana namugamba tayogera ng'amaze n'abyogera Saalongo kisajja gwe obutakuta bwo osaana kubonerezebwa nnyabo kumbonereza kyava ayingira mu ffumbiro kumbe ejjambiya eri kumpi gwe ganeri Saalongo n'atandika Saalongo nkoze kiki kino musajja gwe Saalongo Saalongo omwana yamugamba tayogera omwana abyogedde Saalongo bamugobye waka munnange ku bbanga eryo ery'emyezi 8 eryali liyise nno eyadduka ewaka n'agenda ewa Kibirige obulamu bw'alina engeri gy'abukwasaganyamu kaakati nno tuba tuli awo mwana muwala ali ku mapeera kumbe kiibi omanyi ssebo kyokka naawe onkanze nga kanze nnya Kibirige ssebo yali yagaana emaali kati ssebo omanyi oli baamumugaana omuwala ate munaye n'amala n'agenda. Abaganda balina olugero olugamba mbu ekitaliiwo tekikabya mwana muto. Mukazi osobola omwerabira ebbanga lyamala nga taliiwo ate bwe baba waakuli okumpi awo ebirowoozo bikyuka kati maama ogenda okwetegereza baasi. Kibirige yasooka kweyombyayombya naye ekyana kiikino akisooberera ate baatandika okukirabirira ssebo kati mu Kibirige ssebo aleese akamuli nga tamwambaza akamuli kalooza naye kano si kalooza kano kalabika ka makeba amuleetedde ka makeba naye kalooza omwana wuuno maama yasanyuka nnyo kye yali agaliza embazi kibuyaga n'asuula mwana mwana n'alabika okuba nti yawona ennaku naye ng'ewaka gye yadduka amawano gaamala ne gaabya famire ne gagiyuzaayuza. Kale no maama Kibirige gwe wenna wooli ng'olina embeera ekutte toggwamu maanyi essaawa yejja tetususeeko wano adde eva mu Emizi Productions nga bulijjo Elslaje Films Uganda ng'ebabadde bakutuusaako ne Strange House Productions. Tubaagala nnyo mwenna abatulaba ebadde emanyikiddwa nga A Heart Unclaimed. Kidende akuume. Kijiji chote anaidi mioyo mitamu anaziacha zikivuja pole pole anafika kwa mama Juma kesho yuko kwa binti Sara kila mlango anamjua kila dirisha Inamuona. Kidende wa kijiji, umechoka lini?